Omubaka wa Japan mu Uganda Kameda Kazwachi asibudde banna Uganda oluvannyuma lw'ekisanja ky'emyaka eno okugwako. Asinzidde mu lukungana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku Media Center ng'akulembeddwa Minisita w'ebigwa bitalaze n'ebibamba Engineer Hiraro Neke wamu n'abakungu okuva mu kitongole ky'amawanga magate. Kazwachi alambisa obuwanguzi obwatuseko mu bbanga ery'emyaka ena wamu n'obuyambi Japan bw'ewadde Uganda mu kiseera kino ekya COVID-19 obwa ssente esoba mu bukadde bwa ddoola buna nga buyisibwa mu kitongole ky'amawanga magate. Through UNICEF for the provision of supplies as well as essential healthcare services targeting children and women in the face of the rapidly increasing demand due to the spread COVID-19. Akulira UNDP mu Uganda LC Atafwa asimye gavumenti ya Japan olwaka wefube gwetaddewo okulwanyisa COVID-19 mu nsi yonna ne kusema zinga Africa. I would like to applaud the government of Japan's intention to play a leading role in global response to the COVID-19 pandemic and its aftershocks, focusing on the links between recovery, health, and economic development. Mu Uganda akulira ekitongole kya IOM Dr. Sanusi Tejan Savage asimye gavumenti ya Japan olw'omulimu gwekoze mu banoonyi b'obubudamu. Uganda shilling of 275 million. This was to support the fight against COVID at the Uganda border crossing points. So this is another funding and other support provided to the government of Uganda with funding from the government of Japan. Minister Hiraro Neke asimye government ya Japan ne Ambassador Kameda olw'ebirungi ebituukiddwako kyokka n'amusaba okufuuka omubaka wa Uganda. Hey, Japan ingazeyo. For 4 years, Japan has done tremendous job for which Your Excellency Kameda, I want to thank you very much. Convey our thanks as Uganda government. Ambassador Kameda, who is now going for retirement, but again, he's not retired. He's going to be our consular there. Will be helping us to bring more Japanese here for holidays. Akakasizza ng'ababundabunda bwe batannakkirizibwa kujja mu Uganda olw'ekirwadde kya COVID-19 wadenga ekisaawe ky'ennyonyi kyaguddwawo. Because of COVID, government instructed us not to receive any refugees and immigration officials at the border not to allow foreigners to come into Uganda until the conditions within the country has been controlled. Nze Ismail Nsubuga, Kulwabukedde TV.